ensi ya mwe kati nungi na ye mwe mbera wano mkampala ebili mu Uganda temubimanyi nenze atambula Uganda etandise okumpomera naye mwe mbera wano mkampala abo muli embizi mumbeerawo ensi yammwe kati nungi naye mwe mbeera wano mu Kampala ebiri mu Uganda temubimanyi naye nze atambula Uganda etandise okumpomera naye mwe mbeera wano mu Kampala abo muli embizi mumbeerawo ensi yammwe kati nungi naye mwe mbeera wano mu Kampala ebiri mu Uganda temubimanyi naye nze atambula Uganda etandise okumpomera naye mwe mbeera wano mu Kampala abo muli embizi mumbeerawo ensi yammwe kati nungi naye mwe mbeera wano mu Kampala ebiri mu Uganda temubimanyi naye nze atambula Uganda etandise okumpomera naye mwe mbeera wano mu Kampala abo muli embizi mumbeerawo